Olwaleero lweziweze ennaku ennya ez'omuggalo kwezaanamu ebbiri ezaateekebwawo omukulembeze w'eggwanga okutangira ekirwadde kya ssennyiga korona okusaasaana mu bannayuganda, era buli lunaku poliisi ekeera mu kibuga kukola bikwekweto ku banna Kampala abakyagaanye okugondera ebiragiro. Omulimu guno poliisi kumpi egenze eguwangula, era mu kiseera kino bw'otuuka mu kibuga wakati ebizimbe biggale nga n'enguudo ezimu nkalu nga n'abantu batono nnyo bw'olaba. Newankubadde poliisi egenze eggusa omulimu guno, kyokka wakyaliwo amaduuka amaggule mu Kisenyi naddala ku luguudo lwa Kafumbe Mukasa agaleesewo okwemulugunya mu bantu abalala, era bagamba nti kati bo emiggo yeefuuse emmere yaabwe eya buli lunaku. Omuntu n'avunnama n'awanika n'emikono bw'ati, omusirikale n'amulemerako n'akuba embooko buli kiramu. Sebo kwe kujjanjaba okuliwo, baatugamba baleeta ddoozi, kati eyo eddoozi gye baatuleetera. Tujja wano Kafumbe ovuga ebifuluusi, mbooko yeekwaniriza. N'osooka weebuuza omuggo gwe bakuba guwonya COVID, twebadde social distance nga bw'otulaba bulungi, naye bajja bakuba bukubi. Naye emiggo gitabuka, bakukuba ne bakuyoola, okukuyoola nga bakuguza masiki ya mutwalo. Masiki y'omutwalo mba ngenda gikozesa kirete nga nze kusuubula ebintu ebitabiza na mitwalo 3. Kati muzeeyi wabanga tawulira tayagala tujje mu kibuga, obutale bwe mu kibuga abusibe atugambe ntusuubule eri wansi. Ate nga omukulembeze bwe yali ayogera yatugamba tugende tugule ebintu mu katale nga twambadde masiki era nadde njiina nga bwe njiina, naye teyakkiririza kuwuliza byonna, yatusindise nze n'engwa nandaba nga ngudde ate era nankubira wansi. Kati embeera bwe gye tulimu si nnungi, kubeera ku kkubo lino lyennyini kwe nnabadde nga kati bwe nnabadde saayisibwa bulungi na kati nkyalumizibwa. Bano bawagiddwa abasuubuzi abakolera mu katale k'Owino abagamba nti poliisi eyitirizza okutulugunya bakasitoma baabwe ababeera bazze okubasuubulako ebyamaguzi. Kaakati bagenda ne bagamba ffe abakyala b'akatale tukole, naye abasuubuzi abalizo otugulako babasibira eri be bagoba, tebabakkiriza kujja mu katale kukola ki? Kugula bintu. Kati tubeera ku midaala nga tutudde tetukyakola. Bakasitoma abandinguzeeko babakubira eri mu kkubo, tebabaganya kutuuka wano. Kakati munaye nga ffe bannamwandu, kana akatale ka bannamwandu tulina kukola tutya? Kubanga abazzukulu balika enjala gyegenda obbattira. Balika abantu bajje mu butale bagule emmere baddeyo, saawa etuuka eya kafyu babagobe, kubanga omuntu osobola omugoba nga tomukubye namukuba n'awuliriza kyakola ki ekigenda mu maaso. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'Embeera Ageesigika agamba nti wali musirikale yenna yawoleddwa lukusa kutulugunya bantu, era nti wanaazuulwa wakukangavulwa ng'omuntu. Emiggo gikkirizibwa okukozesebwa ng'omuntu gwe weŋŋaŋŋa naye ayina engeri gy'ali mu kuresistinga kye tuyita resistance, omugamba avaawo wano n'asigala nga yeeyongera mu maaso. Titeeka likkiriza omusirikale okuba nti akozesa omuggo ogwo, naye wekiri nti n'omuntu omugambye vaawo ate n'omwerekeza emiggo, ekyo kiba kikyamu era abasirikale kye bali mu kukola kikyamu. Ageesigika agamba nti poliisi yakusa mukono okukwasa amateeka ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yalagira. Bano abamu bamanyi n'okulimba nti bagenda mu butale naye nga tebagendayo, so tujja sigala nga tukozesa embeera y'emu. Emirundi mingi poliisi naddala mu kiseera kino ekya ssennyiga korona ezze erabwako ng'epakira abantu kabangali yaayo awatali kwenda kirwadde kya ssennyiga korona, kyokka kino Ageesigika akitadde ku bikozesebwa bye balina okubeera ebitono. Poliisi erina kabangali yokka era tugenda sigala nga tubassaayo. Ekyo kyo sijja kirumamu, tetulina mmotoka ndala, bwe tufunyeeko emmotoka nga loole ne tubateekamu, naye bw'oba oli mukozi wa bikolobero bw'oba ofuuse suspect tolina ddembe lyerimu ng'omuntu omulala. Poosiano Mukiibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Butereevu ngenda ku